Janja waze darling, setia wembera na we. Iye tukole nyoru janja tusukewe tuandikomi. Atu janja waze ibu. Ebintu vya olavu vinyuma. Aha. Ebintu vya olavu vinyuma mubi janja waze. Tututulu. Soko bala gensinge ya abantu abalina senti. Woloko so extra no stress ye YouTube channel yafe amanya ne dobozi ndi Ibra K Mukasa atagenda eranga nkugamba nti we are back tukomyewo no mchala amanyidwa nga the beautiful stab wa Natoro anga tusinzide wano ndeje mu makage si wapangisa mu makage the beautiful home Hajat insaba obuze kubalunja abatulaba assalamu alaikum. Walaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bansikeko mutano. Obulamu? Mulamu. Amani manji? Kubanga ndi mulamu. Amina. Nalideche misana. Amina. Obulamu bugambache? Bulamu. Oli bulunji? Omuntu bugagamba nti the beautiful stabwa. Chechi kujira mubirowozo. Era chinzijira nti yenze stabwa. Tewali chama. Oli bwakongera kondi the beautiful owulira otya obuli mukazi yenna ayagala omuwaana ekyo kyobutonde ekyo kyobutonde ne baba kulimba ne baba kulimba Oli bwakyogeraga the beautiful stabwa tobamu na kirozika nti anchiina yamanyi yamanyi oli mukijja nogaona nindi. Hey. Nechi singa kato okukulagira ddala nti gwe toli beautiful ekyo kiba kibini. Okay. Wakiri omuntu akuwaana muli nawe noga naye ona nindi waliwo abakyogera n'olowooza nti balimba. All right, yes, Hajat ndi wasanyu okubanga tukukyazizza wano wolokoso extra tutunulira abantu abatutumufunga mmwe abantu abalina kye bakoze mu nsiike y'ebyamasanyu n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo abantu abasinga abasoba mu bibiri babadde batusaba okubanga tukuleeta oyogereko eri eggwanga bamanye Hajat ali ku ki obulamu butambula bute n'ebintu ebigwa mu kkowe eryo Hajat yaani stabuwa yaani stabuwa ye stabuwa nze stabuwa nato ndi musiraamu stabuwa musiraamu ate Natoro yeddirati. Yedirante. Akabiro. Akabiro wangari. Okay. Ewe, oba, ndoza checho. Stabuwa ba mzala wa? Stabuwa, banzala mu Gombolola ye Kibanda, mu district ye Rakai, echaru bakiyita Kachinga. Kachinga. Jiba kuzala. Yes, sir. Wakulira wa? Nakulira Kifamba. Banzala Kachinga. Ate nengulira ekifamba. Okay. Ekyalo bakiyita Kitente. Okay. Kifamba kino kisangibwawo. Kifamba era kiri mu district ye Rakai. Okubera te Gombolola yo Kifamba. Okay. Okubera Rakai okutuuka e Kampala mailo ziringa mmeka? Aliwo mu mailo banga. Nga 18 ndoza. 18. Oba 18. Okay. Wakulira Kifamba. 18 ndoza bwezi tya. Wakulira mu Rakai wazalibwa Rakai n'okulira mu Rakai. Stabuwa amanya ga taata ne maama bebaani. Taata wange kati mugenzi. Sorry. Taata wange ye mwami Swaibu Mutaguya. Maama wange ye mukyala Aida Namugewa. Maama gyali. Maama wange gyali. Enkuyege zikyamukubira enduulu. Taata wange yanfuddeko guno omwaka. Mu January nga 2. Okay. Hajat, njala tutunulire. Muzaalwa abaana bameka? Mu mama wange tuli mwenda. Naye nze ndi wa musanvu. Oli mwana wa musanvu. Mu baana omwenda. Kirungi nnyo ekyo. Omanyi abantu babeereyo ne balowooza gwe first born. Nze ndi mu basanvu. Olowooza lwaki kiki ekibalowoozesa nti gwe first born? Simanyi. Olowooza lwaki? Oba okoze bingi nnyo ebirina okukolebwa first born. Kirabika nakyo ndowooza. Okay. Tata wono mugata ina abana bameka? Tata tuli 14. 14. Okay, njala tutunulire buli muntu aba anyumya bulala ekibuga Kampala. Kampala wa muyingira mwaka ki? Kampala. Nasoka nenzija yoko just yoku jobs. Nayate okumuyingira. 2005. Okay, okujja obuzi kuli kwoyogera ko gwali mwaka ki? Era wayine myaka ngemeka? Nga marekani.
Wali muto? Where is the college? Nasi kujagula Kampala. Wajja buzikulaba Kampala. Kulaba Kampala. Watu ukira wa? Natukira mkwano gwange yali akatwe. Mm. So wali eraka inoga njala genda kulaba Kampala. Ne bageto kulaba e Kampala. Watu kasawa meka? Twatu kachiro rajira kumotoka cha mato. Okay. Mwatu kasawa ngameka? Ndoza ngo budde bucha, ude bwali bucha. Okay. Mwatu ukira wa? Tatukira katwe mukatale katale kama matoke. Okay. So uliwe ya kuja na kutwale waka. Ana ntwale waka. Experience ye Kampala unako lwaso okera dala. Yali etya usobola jinyumya ojinyumiza ko muntu akulaba. Era yali just kwewunya kutunula kulaba. Nga bumanye kintu kyotalaba. Okay. Okay. Ane baba omanyo kujja ekiro mu motoka ya matoke. Nenga sifayo kikulu kiri ndi ngenda Kampala. Ekisinga obukulu kwali kujja Kampala. Yes. Kutula mu motoka kujja Kampala. Njala tutunulire. Motoka ya matoke eno wali kunguru oba wali munda mutwe eno driver. Ni wa driver. Ejegeza kati gwe. Tusobola kunyumiza muntu mpewo ya motoka ya kiro. Empewo yote yanfu wanera selbe. Ebisele bi motoka kuvya mu chale ya matoke ngejude ka matoko uje ka. Kati sawa ya lero bojirinya osobola okumanya kye kitegeeza. Ya empewo. Nembere ye kiro. Ne motoka ebetambula mpola nnyo bala mtu atuka budde buchi. Njala tutunulire wamala banga chinga tonaddayo mchalo wamala banga chiwa salu awoni ya kubana linze kubuzi kuchala kila nenzila tonaddayo so boda yu wete kate kukoma umubiri etano njala tutunulire lulumba lwa biri etano lunu juwa alirutia biri etano nasoka anga wenzirayo okay Bwenzija wenzirayo kati omulundi ogwasembera ddala okujja. Bwenzija nga nzize. Emmotoka zeeyi waffe era tezaali nnyama. Ziba zaabiwaguwagu. N'olinnya eno n'ogivaamu n'osanga endala n'okola kati. Ne kati weeziri emmotoka nnyingi ne mu biseera ebyo tezaali nnyama. Okuva ewaka gye nali nga nnyina kulinnyawo bodaboda. Entuuse ate wennyina okufunira emmotoka ekola ki? Ekwongerayo. Ennyongerayo. Yes, yomulungi atulaba oli kuwolokoso extra. Amanya ndi Ibrake, tuline Stabua Natoro. Mchala muyimbi, mchala mzade, mchala business woman at the same time. Tutunulira music we nobulamu, ngo omuntu. Hajati, omuntu wabane milimu jasokerako. Ngatuna tandika kuimba olio kula milimu jia? Nali mchala, nali mulimi. Nali mulimi. Obulimi bwanjawulo tuyina abalima eyokulya tuyina n'abalima eyokutunda nali mulimi nasoka kulima eyokulya then nageno kulanga nyino njagala manyinze buzibu wange njagala nyo sente nendowooza nga nyino funa sente nyina zifuna nti nga nyino tandika okulima nze byafunamu sente mu birime bino wasinga kulima kirime ki ekyo nasookerako ddala byali bijanjaalo byali bijanjaalo Wabirimira bugazi kiika nga mmeka? Ndoza yali half eka kuba. Ate nno n'okugenda okulimayo neyazikayo na bweyazi. Ekibanja bwe kyeyazika bweyazi? Yes, ettaka si kibanja. Ekibanja si kyekibeeramu ebitooke biki. Neyazikayo bweyazi nenda nensaba neighbor wange ne muganda nsaba kulimako wano. Netandika okulima baali bagaba ebijanjalo bana bannadizi ne bampa ebyobwereere. That is good. Nebisimba nga sina wadolwago. Olata. Mukama nanyamba nebibala. Ate nga bba wange tamanyi nti ninaye nnimiro wa. Kati kiba nti ninaye nnimiro kuba yali tanzikiriza. Olumu abasajja tebaagala bakazi bakole ki? Bakola. Sente. Yeah. Kati yagen byabala. Naye ndoza namuwa surprise. Kuba bwe twabikulayo twabireeta waka. Era mwa ino bireeta ewaka we musa. Okay. Nefuna mwenza ondoza nga satu. Okay. Awe natandikira. Ebijanjalo bino wabitunda era akasente akavaamu kakola kikyo jjukirira. Kati bwe nabitunda ate nengenda nempangisa ettaka eddene. Yes. Okay. Nempangisa ettaka nga ddene. N'ennimisaawo n'ensimbamu muwogo kasooli era n'ebijanjaalo. Okay.
Nabizi bwe bawe ebintu bino temuzzaayo. Muzzaayo. Najjako bye nali nina okuzzaayo ebyenzizaayo nange nensigaza. Waliako n'okulyako. N'okulyako. Okay, njala tutunulire. Okulima kuno walimira bbanga ki? Kumalanga bbanga ki? Ebbanga lye namala mukyalo nze nali muli. Okay. Natuka n'embeera nga nsobola okulima ebintu ebingi nga nyina ebitooke, nyina emmwanyi, nyina muwogo, nyina enkoko. Nga n'okulunda olunda. N'okulunda nga nnunda. Okay. All right, yes, omulungi atulaba. Abantu bano tubaleeta basically to inspire people and basically to tell their story, to tell their journey. Because tosobola kunyonyola lugendo lwa muntu kusinga muntu oyo nannyini lugendo yalutambula. Y'ensonga lwaki tuleeta abakyala bano oba abaami n'abakyala abalina kye batuuseeko mu bulamu bw'ensi. Tufune okusikirizibwa abali ababa baweddemu essuubi n'abagala okulaakulana. Abantu bano kibeera ky'amannyo mu bulamu bwaffe okutukulaakulanya. Stabu Anatoro, omuntu akulaba yali agadde okumanya. Oli mufumbo oba toli mufumbo? kati siri mufumbo. Siri mufumbo, sawa. Oli dizata w'obufumbo? Yes. Wa dizati ng'obufumbo? Dizata kitegeeza kisoko kinyinyi. Dizata lulimi lw'amagye oba olulimi omulimu. Nti oyo yadduka mu magye, ya dizati ng'amagye. Nti ono yasuulawo omulimu. So wasuulawo obufumbo. Kati zenna nasuulawo obufumbo. Biki ebikutamya obufumbo? Tebwantama. Just nali ndowooza nnyo mbaddewo nti obufumbo tebwantama naye obufumbo bwali tebunsobozesa kubeera nga kati bwendi. So ng'oyagala okuba kakooti kano kaleza ka 5,000 obufumbo tebukuganya. Oyagala okole ku njala obufumbo tebukuganya. Yes. Embeera gye nalimu si buli mufumbo nti tasobola kukola kwambala kano. Si buli mufumbo nti tasobola kuba bulungi. Naye nze embeera yange gye nalimu yali tensobozesa kukola ki kutuukiriza birooto byange. Wali mu bufumbo obu okuwoowebwa mwawoowa? Nali mu bufumbo obutuufu. Obutuufu. Obufumbo buno wabuzaaliramu abaana bameka? Nkule by'abaana baki tubireka. Naye nga oyina abaana? Bateeka mu bintu bino naye nga mbalina. Oyina abaana? Okay, obufumbo buno bw'obufuluma obuddamu ddi, oddayo ddi? Because kati watuuka mu by'oyagala tuba tukusuubira nti ogenda kuddayo. Nja kuddayo bwe kinaaba kituuse. Okay. Simanyi, sijja kulimba. Amanyi ebintu bya laavu kubanga bulwadde. Lunaku lusobola okukyenja n'ogwa mu laavu. Okay. Taata w'abaana omuwuliza? Gyali mulu. Ngoseka. Gyali, gyali. Wasembyeyo ddi okwogera naye? Kale bambi namukola bubi n'amazima amatuufu. Wamumenya omutima? Yes, namumenya omutima. Nendoza kati musanyufu. Lwaki? Kye kiyinza omusanyufu ate nga oleka wamenyesa omutima? Ati kuba kati navaayo naye alaba lwaki navaayo. Okay. Aliwo omukazi okuva mu bufumbo n'omusanga ate ng'agenza afumbirwafumbirwa nga talina ne kuba kati nze abaana bange basomi ate mu masomero amalungi. Nange ndi bulungi. Nsobola n'okuyambako abantu abalala. Kitegeeza. Kirungi gye ekyo. Ofisa woko ka sente n'omunyigirako ka mobile money taata w'abaana. Ate nga nze mmuvu. Naivu. Oba sitegeddeewo bulungi awo. Andi kati olwaleero luno oli mu bulamu obusanyufu compared gye wali. Okitegeera? Nti era bwe ndaba embeera eno omusingako akasente si bwe kiri? Nyinza kuba nga musingako akasente oba nga simusinga. Oba nga simusinga kuba bulungi. Kumanye kuba obulungi kwe kubeera omuntu nga musanyufu. Kambuze. Ye yeeyongerayo n'awasa omukyalo omulala oba nayita wasa? Kosi yali alina okuwasa ate nga lwaki tawasa? Ye yawasa omukyalo omulala. Omusajja asobola obeera nga tayina. Gwe kati naawe wafuna omwami omulala? Sinafuna. Olinda ye oba ye akulinde? Nze simanyi Katonda kyantegekedde yasinga kimu. Okay. Ekintu ekitegeeza gwe tokkiririza mu bakyala bawabasajja ssente? Kisinziira kale. Wola kyetaagisa omuwa ng'omuwa. Naye bwe kiba tekyetaagisa tomuwa. Kugwe taata w'abaana teyeetaagayoko kasente? Kaaki?
Obadde ono ugambo waika munyiga yo chimobile money che echa asatu chimubere munezi zijjako. Ntizaki. He? Ntino zaki. Totunula kubana no tunuli no jukira tata wawe. Wangi kati no kubera na abana chokachi bachi maru musasu. Ah ubo musasu. Eh nda musasu. Musasu la school fees kubera no mwana no bera na mubulamu mubulwa de buli chimuli chimu. Echo chokachi bachi mu. Kubiyat waba kazi abano batene balekana abana. Natambula bibye. Natambula bibye. Kubiyeta age biyimirizawo abana nga fizi kulya kwambala n'okulwala. Kubanga okulwala bigwa tebiraze. Yaddukanya akoche. Tewali. Sikiwulidde. Tewali. Sikisimo bobi kubanga mbisobola. Naye aja titobera kawo n'ogamba naye fizi za tamu eno. Mkulu wele ze sente. Nabera kwa mumbere yu. Na ye ngate yalita angobi. Wabasa jova manyo wabata kugovia gamba komau. Komau. Zumwana ngeyari agena kola P7. Nga singa sente za registration. Ya piero I. Katono ngwe nedaru. Uluna kusola lwela li. Kuba na mkubila simu. Nga womanya wasaja wabawa mwenyezi. Saga la big enda munyo choka njogere katono ngwedda sola lwela bila kuba naso natuka nokulinye moto kanenzira iyo okitegera nengeza ko nogenda ku police ntimpa nageno kula tena byonga bigenda ku mpanvu ya atomwa na yagala sente ate budde budde budduka naye oluna kusola lwela bila nenkoma wo brother ange jali eyo katabere eyo abera what say ne mugamba mwana mbuli kwa sente za registration naze Allah wa amani oluna kusola lwera olunga yese nkagale ali kuchi ati kakubuza nakugoba hey che yakubuza nge abana baba bakulemye komawo eh o baba komye toyina mwana gwa mulekera wa denoma a atemba na vile na enze chinti ali chinta wanya bana bange nange. Okay. Kubera tubere kale mubulunji ko. Mubera abantu abesimisa munsi eno. Yes. Umwana anga agende mu somero lyenjagala. Oba kyendegezo kitegeka. Nkitegera bulunji nnyo. Esanyu lya mama kwe kulaba ngo mwana musanyufu. Ne manye kino ma kubanga bomanyi mukyalo. Standard sinnunji. Notunulira abantu abakuliranye nga abana ba tebasoma. Abana bafuna emuto ba miaka 10-12 kati notunulira ngo mwana wo mutufu tagenda. Naye je agenda mu obo bulamu. Agenda kwegomba abo. Ngati wali na muntu ajja kusasira. Ajja ki ojumbidde nnyo ekintu ky'okusomesa abaana aba. Wasomako? Anti ze sasoma chovola analinda gala abana bano bakole. Wakoma mu kyakomeka. Nakomba mu kibiina kya wansi. Teri kibiina kiswaza. N'obutasoma tekiswaza. Wakoma mu kyakomeka. Kati ndoza mukugeraageranya nyinza kubeera nga P7 ate eyo mukyala. Naye nga ate nga olumu tosomye nga bw'obimanyi. Ndoza olaba omuntu bwati. Wakoma mu P7. Olunaku lwaleero ajati olina w'otuuka ne weegomba oluzungu luno ng'okalubiriziddwamuko. Weegomba nnyo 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 nnyo. Nyinamu olutonotono kuba nze nali mukazi mugezi nnyo. Mu kibiina wabeeranga wakumeka? Nabeeranga wa first. Gwe wasinganga? Nze nasinganga lwe banzinze nnyo nga wa? Wakubiri. Nalinga mugezi naye nga bomanyi eby'omukyalo. Njala tutunuulire. Olunaku lwaleero ndi proud of you nkwenyumiririza munti osomeseza abaana bo mu masomero ge tajja kwatuukiriza ku kamera n'abaana basomye nnyo diguri aziina maka muno ne diguri aziina maka muno n'abaana bakyasoma tobeeramu budde awo bugamba nti why kanzireyoko nange ensome nzirayoko ne nzita yoko ne bwe nali nakava mu kyalo naddayo simanya difula simanya biki difula language service njimanye eyo nakaterulu mungezaako naye mama kakumwe okwazaganyiza ebintu bingi oli stressed nasi byangu. Okay, naye nga ku baana bo gwe n'abaana bo ani asinga kivaawo ekyo ga nti ddayo some baana bwe bagamba nti maama ddayo oba gwe nze kennyini. Okay. Yes, omulungi atulaba that is tabua for you akunnyonnyola by'obadde tomanyi
okusinga okubeera n'embeera y'okugereesa n'ogamba nti fe tubanoonya n'ayogera from the horse's mouth n'omanya ekituufu oba omuzungu agamba as is nga bwe kiri. Njala tutunuulire olunaku lwaleero oddayo n'osomaasoma n'obeera mukono oluzungu olusookerwako era dduwa olulina oluli emmere. Bw'oba wakunyumya mboozi ya luzungu eno oyinza ginyumiza bbanga ki? Ng'omuntu agaye tunyumyemu oluzungu. Saagala nnyo kwekaluubiriza kubanze bwe mba njogere n'omuntu mba njagala ntegeere nnyo. Era osinga tutegeerera mu lulimi Luganda? Nsinga kutegeera Luganda. Ajo ti olinnya ku nnyonyi? Nsi ki nansi ki ze wagenzeemu? Landa niruka. Kuba olumu baba bampita ngende. Kati ngenda okubalamu sente ze ngenda okukola wano. Ne ze bagenda okuwa. Opite ka ku minzaani nga tebyenkana. Ate nga nkyayagala sente. Kitegeera. Naye nga singa nnaagenze wangi wangi ndowooza. Bwe wali ogenda okufuna visa ye London eno ye Bungereza interview yali etya? Tuyiseko mu interview eyo. Kati kankunyumize waliwo luba laluna abayuna kozi bagiyita ki convention. Convention waliwo luba bali baagala okuntwala 2009 ndowooza oba 2009 nga bampeereza invitation ngende nsabe visa simanyi biki anna chali jitia mbutufu sisola na bi kunyumya kuba simanyi na lwaki banyuma oba bali mpadde kagamba olunaku olune luntamisa ebintu ebyo. Visa ya Amerika yakutamya ebintu bya visa aha n'ebintamisa kakati bano abe London bagenda okujja ng'oli mukoowu nga ndi mukoowu ne muganzina budde butawana n'ebyo bintu. Bwe muba mugenda kuntwala saagala kintu ki kigenda kuntawanga. Byonna mubikole? Byonna mubikole nze kinkwatako. Kusituka kulinnya nnyo nyegenda. Yes. Era be baabikola. Visa ya Amerika eno ensambya we wakolera interview. Mukasenge wasangayo muddugavu muzungu. Muzungu. Yabuuza bigambo ki? Omanyi? Kanjogere ku kamera nze sifunanga ku visa ya Amerika. Era bye babu. Era nze nange wopulira wano olubuto lutandise okunnumirira wano. Kati balamu mukazi watunze. Nga nyingidde mukasingiranga nayo simanyi naye bagenda kumbuuza. Bambuuza era ng'omuntu bwe bakubuuza. Nabiddamu oba nabiddamu obisi. Omanyi otya kyenekalubye? Obunkenke. Kwaganga nsaba mukama balekereye bambuuza nze nze. Ogende ku bibyo. Manyo ogenda mu kintu nga ekintu ky'otategeerako wadde n'aka. Naye ng'ate nze nnyina obyegobera. Omuzungu omuntu ali eyo omukubira mulanga kiku kya visa kino. Wewe kati gw'okirimu gw'okitegeera omuwa mulanga kiku kya visa. Batekewo embeera eyanguyiza abantu n'obwo obunkenke bwonna simanya n'oyitone ne bakukebera wano togenda na bintu bingi biki okitegeera. Jukira gw'ovudde eno tomanyi na mbeera ebaayo. Genze nga ggwe manyi ogenda mu kifo nga tomanyi ky'ogenda kusangayo. Omanyi otya nti baginnyimye? Saamanya kuba saddayo nnyo nakunoonyereza. Kuba oba baagi tolikiwa kulandeka wabula nabaddage. Anyway, abazungu saddamu nnyo kubuuliriza mwakalubya ensi zammwe naye ekineewunyisa ezaffe mba mujja musaana okuyita ku mazzi muyita mu bbanga muyita ne wansi simanyi naye zonna kirabika nteekateeka za Katonda bikozi bwebaba bajja wano bunga banguyirwa anti ffe tetwekkiririzaamu kyovalaba nti wano omuganda bw'akola ekintu tebakitijjisayo naye balaba nga kya bulijjo okitegeera. So ebintu bya visa bino tojja bigenda kiwanvu wamenyeka omutima eyeranda nisinze nabigoba era baabikola mpaka nga ngenze mpaka nga nkomyewo. Sooka tunyumize ennyonyi eno ng'esituka ekisipiriyensi y'omunyonyi yali etya? Nagenda baŋŋambye ennyonyi nzibu neninda mpulira ennyonyi nzibu obuzibu bwayo. Ekirungi mukama teyateekawo nnyo mbeera etiisa kuba nali nsuubira embeera ekolaki. Batugamba nti ennyonyi ng'esituka
ereta wembera gobo yali yesu tukawajulira najulira nenga sije nali nsubira ngache bali che banyumya yes nali nsubira chisinga kawo kugamba te chammenya nyi Bungereza omutuukamu soko otuwe kifaananyi kya Bungereza oyo gwe tulaba ffe mu TV ali atya walungi nalaba bye nali nsuubira nalaba bye nali nsuubira ka era bw'ogenda eri n'okomawo wano okulaba tulinga ab'omukyalo bw'otuuka e Bungereza n'okomawo ne Kampala ku Kampala Road olabanga mukyalo Chiringa buvano nogenda mukyalo bola babyangira kyo kaka je wakulira nkitegeera okitegeera omulungi atulaba tuline Hajjati Stabwa Natur nkuita nnyo Hajjati Hijja Umra manye ebyo bintu bya mwoyo nti ne bwoba Allah akala ataddewo embeera ekusobozesa kirungi ne kiva munda notakikola mu bubanga nyino kiko naye nga muli mutima okiwuliro oyagala kikola ki ekikusibye njetereza Vegetarianism. Ah, okay. Njagala tutunuulire. N'ekintu ekirala kye nalaba e London. Abantu baayo bakola nnyo. Abantu bakoze nnyo. Bambi bakozi. Era bannaffe wano tetukola. Bali abantu bakozi. Era kye bava ndoza babeera abaamaanyi. Kati kiringa ate naffe Kampala tukola nnyo. Ate abantu mu kyalo si bakozi. Bawummula nnyo. Bawummula nnyo. Okay. Ndoza omuntu gy'okoma okukola ennyo. Kale n'okubeera era ow'enjawulo kati bo kye bava batusinga ennyo n'abaanaffe tulituukako nga inshaallah naye tuli ffe tukyali njala tutunuulire music luyimba ki olukuleeta Hajjati oluyimba olundeeta lwe natandikirako oba olunfulo olwakufulo wetutumu bajja kakasa tuwe mwakapeera mbasaba mpulire emizire emija wamu n'enduulu Basaba mpulire emizire emija wamu n'enduulu njagala ngalo zange n'omulungi wange gwe nnonze tiri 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 nawaye akagomba ako akantu akatiritiriri ani akateekamu gw'okasaba nti kanteeremu yayiiya David ye yayiiya kati waliwo omwami bamwita kojja n'akakubo David bwaba ye yamugamba kuba bw'oti Ani akuwandikira ennyimba zo? Nze. Kikutwalira bbanga ky'okuwandika oluyimba? Kiyinza okuntwalira essaawa. Oba olunaku, oba wiiki, oba omwezi, oba omwaka. Obeera mu muddu ki ng'oyiiya ennyimba zino? Kisinziira embeera gye mba ndi mu bwe yasa nnyumba nnina kuyimba bya ssanyu. Oluyimba lwa bajja kakasa luno omulungi wo ng'oyogera ku taata w'abaana? Yali oyogera ku ani? Kati ate olwo oluyimba nali lwe nasooka lwalimu mmepo ne Flex Kabu. Oba obamanyi? Bana abagagga b'emukono. B'emukono? Kabu yali mu America. Naye nga w'emukono. Muganda wa Major. Major General. Yona yakola embaga emirundi emingi n'agidiŋŋana. Nga tagikoowa ne kati bagamba akyagikola embaga. Yalekera? Oluyimba olwo kuluyimba nali nalowooza nnyimbe ntya ku mukolo gwa Kabuye kuba kwaliko abayimbi bangi ate nga nze nga bw'omanyi nga ntandika kati nenoonya nange bwe nnyingira mu mukolo ogwo ne ngamba nnina kuyimba luyimba nga lulimu Kabuye n'ani ne Mebo be bagole ne ngenda ne ndulikodinga nasaba Brigedia Kayanja kati jeno, Meja jeno. Na mwina nsaba yo sente ngende nkola oluyimba. Na mpe emitwalo abiri mu egyo. Ne ngenda mu studio ne ndukola. Ewa David. E Masajja ku DMS. Kaakati ku mukolo nze nakeerayo saawa nga nnya. Ne mbagamba. Omukolo nga gutandise? Nga tegunnatandika. Ne ngamba bannannyini ab'owaka awo nnyo na maawo nti nnina oluyimba lw'omugole baawe yeyalukoze eki yeyalunsasulidde nnyimbire mukazi we naye nga ye tabimanyiko ne baŋŋamba luyimbe mwawo ne nsaba omwogezi nga wakyaliwo baawaka abako tebannatuuka ne nduyimba kati abako baagenda okutuuka nga nze omu ku bayimbi abakulu mu maka iye gwaliko abayimbi bangi ne bagezaako n'okunnemesa ne ŋŋenda n'embuuza omwogezi oluyimba lw'omugole siruyimba k'omwogezi
omwogezi neera ngaalaba nyina oluyimba era nenduyimba ngaagenda muteekako empeta. That is good. Kati awo ne nyingira mu mukolo nga ne bwe banjogerako eri bagambe yayimbye oluyimba lwaki lw'omugole mu meeting nga nkola ki nga nyina okubaamu obusiki bwona nabuyimba ne kumbaga ne nyimba ate mu VIP. VIP. Kati bwe twava mu mukolo ogwo nengende wa David ne mugamba tukyemu ebigambo byanu bya mmepo tutekemu ebyabantu bonna. Okay. Yeah. Okay, njala tutunulire luno oluyimba lwe lwakugulya otandika oyimba emikolo? Analinyi naye ndala abantu ze batamanyi nze okutandikira ddala okuyimba omukolo. Twali Masajja Busabala Road. Salama Road. Waliwo omukolo nze nali mperekeddeko buwerekezi naye nga baaguze kusaasira. Nga nyina ennyimba zange ndala zinasooka okurekodinga naye nga simanyi nti bayimba ku mikolo. Kati bwe twatuukawo ne ngamba twali ne balukwagaako ne ngamba Dr. Idi ne mugamba nina oluyimba lwange naliyimbyemu banange saasira nga amaze okuyimba ekintu kyanzijira kati ebintu nagamba olina sijjawo ne mugamba naginzijako naagitwalayo ewa DJ kati ne bakuba oluyimba n'ennyimba abantu ne basanyuka ne banfuuwa ssente. That is good. Kye nali simanyiiko nti abantu bayimba ku mikolo kati ku mukolo ogwo gwennyininyini ne ngamba nga nasugwadde kitegeere naye ku mbaga ne ngenda n'ennyimba kati awo ne ntandika okunoonyanga emikolo gy'abantu. That is good. Wendaba tenti. Gwe wanoonyanga emikolo ng'olwo otuukayo bagamba otya? Nsaba kubayimbira awamu nga nefuulanga nti nange ndi ki ndi muyimbi nazze oba nga ngamba DJ teekayo sidi eyo muyimbi ajja kumbe yegwe. Okay. Ate ekirungi oluyimba nze we natandikiranga bwendi ng'abantu balina okukola ki kusanyuka ng'abantu banfuuwa sente zambe ezaawo nengenda nenkolayo n'ennyimba endala awo zemwe zemutaamanyi nze we nayimbira abajjakakasa abantu bammanye nga nkola emikolo sande ku sande. Oyogerwako ng'omuntu omu ku ba recording ennyimba mpanvu za ddakiika 4. Lwaki ennyimba zo ziba mpanvu nti tuwulira nti ba producer basala nsale kituufu? Kituufu kubanga nze neeyiza. Lwaki ziba mpanvu? Ate ebigambo biba bingi olumu biba bisalako n'obisalako. Owulira otya nga basazeeko ennyimba zo? Olumu naye sifaayo nnyo kabiba bye banjagala nga bisigadde. Okay. Naye si mpanvu nnyo ennyimba zange za ddakiika ezo oba nnya. Oluyimba lwo lusinga obuwanvu lwa ddakiika mmeka? Ddakiika mukaaga. Sitabu oyimba music style ki? Style yange nzo gamba style. Watandikawo style we bagita Sitabu wa style? Erimu bayimbi ki? Nze. Lalage. Okay. Oyogerwako nga obadde n'abantu abakukutteko mu bulamu buno okuyamba bantu kyabo bangi naye kusingira ddala Major General Brigadier Kayanja erya Brigadier no baali mujjako mutusonyiwa Major General Kayanja Felix Kabuye Kaboyi ali mu America bangi naye ng'abo by'emitwe emikulu mu bulamu bwo oyimba mikolo. Lwaki ensangi zino abantu olumala okwanjula bamala ebbanga ti ne baawukana kiva ku ki? Ndowooza omuntu aba tawasizza mukwano gwe. Manyi waliyo abantu abakola ekintu nti ka tukikole olumu ng'alina gw'ayagala okulumya okitegeera naye waliwo waliyo ate era abaludde mwe bali bangi. Wali ofunyeko momenti ng'oyimba ku mikolo gino ogamba nti kale singa nzaali awo? Kubanga tewali kiŋŋaana kubeerawo bwe mba nsazeewo okubeera. Olumu osobola okyegomba naye ate nga olina ebyokukola nga si kyeweetaaga ssaawa. Njala tutunuulire gwe ng'ayimba emikolo olunaku olwaleero bw'okeera ku makya ensi n'ekimanya nti toli mufumbo basajja bameka abakuperereza bakuwase? Bangi.
Olunaku ofuna esimu nga mmeka? Asi nyingi naawe. N'olunaku nyinza era obutagifuna. Kuba kati nze era omuntu akusalawo okukingamba alina kuba muntu nga wabuvunaanyizibwa. Si bantu abo obuvunaanyizibwa tebamala gakuba kuba masimu ebyombo buli lunaku. Lwakubye luno aba akubye? Aba akubye aba akiwadde omuntu. Kati abaana abataate be bakubira akubira. Kitegeera nga nti no buli omu asobola omukola ki. Kambuze, abasajja bano bakubira ne bakusaba obufumbo obaddamu otya? Kisinzira engeri gy'angambyemu gye mudda. Waali wabaddeyoko omusajja n'akulemerako n'amala emyezi nga mukaaga ng'akusaba obufumbo? N'okusingawo. N'emyezi omukaaga gisobamu? N'emyaka nge? Ng'akiremeddeko? Teweekuba mu mutima n'ogamba ono yandiba omutuufu? Olumu aba mutuufu. Naye? Aba batuufu naye? Oluusi oba tonnaba kwetegeka, nze sinnaba kwetegeka. Okay, oli mukyala alabika obulungi, omukyala ali presentable. Ofunayo ku obusimu obw'okutwala ku kacayi? Ku busimu buno? Ku busimu bw'okutwala ku kacayi, bumeka bw'ohonaringa, bumeka bw'otaninga down? Actually, obuzibu bwange saagala nnyo okutambula, bwe buzibu bwennyini. Nze nyumirwa nnyo okulya ebintu bye tufumbyanga. Okay. Oli bw'agamba nti kacayi kanga kuleetera ewaka? Ate ng'aleeta bikimu. Naye nga wali ogenzeko kakacayi? Nali tagenze. Nga gwe okeetutteko oba musajja akakututteko? Ndali nkeetutteko ate era baali bakantutteko. How does it feel nga mulina omuntu wali nga munywa kacayi? Kirungi. Kirungi? Kirungi. Buzibu ki obwo kalimu? Tewali nnyo obuzibu oba teweesiisizanga mulya. Kuba naawe yibula osobola okuntwala kacayi. Tetosobola. Nsobola. Nsobola okubiramu naye ne mugamba tugende tunywe kacayi. That is good. Okay, oli muyimbi. Bw'obeera omuyimbi ow'ettutumu, oli celebrated musician mu ggwanga Uganda. Tuyina ebifo ebisanyukirwamu nga clubs ez'enjawulo. Wali ogenzeko mu kiraabu? Kiraabu nga mpozi nga ngenze kuyimba. Bali bantuteyoko, twalina abantu bangi. Obagiyita anjenwa, oba kiki? Anjenwa, oba gavana? Simanyi sizaawula naye nga kye njogera. Gwali mulundi gumu ne tugenda, twali bantu bangi. Twali tulina ku mukolo ne bagamba bagenda mu after party. Yeah, after party, yeah. Ne tugenda. Anti kati nze obusiku bwange jjukira, nze sinywa mwenge. Kati ogenda otuuka eri ng'abantu bonna bali mu kuzina bwe bati. N'osooka n'entuulako wali ku katebe. Ate newulya nga bikuleekaanidde. Sawundi yakuyitirirako mu matu. Sawundi yampitirirako. Naye n'osooka n'enziramu awo. Naye ne mpulira nga nkooye. Era kye nakola n'enzirayo mu mutu. Amataala gano gaakuyisa gatya? Amataala nako nga ku mutu kw'obuntu obusungi ennyo bwe buti nga bukwasa kamuulu. Kati nenvaayo nengenda mu motoka. Era bo be baamaliza bansanga mu motoka nga nebase n'okuwebaka. Okay. Yes, omulungi yatulaba tuli ne Ajati Stabwa Natoro, mukyala muyimbi, muzadde ate nga business woman. Waine edduuka lyengo iri abaaki? We nali ndimanyidde nkya mpitawo sikyalira. Weerire, teriri awo naye nga weeririko. Liri ku usaafi. Waliza ku usaafi. Likola litya? Tulina gomasi, bwe bityo byonna byonna amakwanzu. Namuntu byakozesa mu mukolo ne mashaliya kale abantu bano abo. Temulimu ngoye nnyingi. Temulimu zino za bawala batoto. Temulimu engoye mpanvu, magomasi bwe bityo. Okay, wano wetukukoleddeko interview, Makago, Ndeje, we wazimba. Watandika otya okuzimba? Tutunye olunaku olwo lwasooka n'ogamba nti naye kati njagala kugula ttaka kuzimba. Olunaku lwe nasooka, munne nze nalwawo okumanya nti omuntu asobola okuzimba naddala nze omukazi. Era olunaku lwe nasooka okuzimba, ennyumba gye nasooka okuzimba, nasooka kuzimba boys quarter mu kyalo. Nasooka kuzimba toilet mu kyalo ewaka ewaffe ewa taata wange. Kati toilet eyo bwe yaggwa, ne ngamba bulijjo okuzimba kuba bwe kuti. Ate n'enzimba era boys quarter. That is good.
awakera sina roza kuzimba byange nenga already nyina poloti zange zali na musera nali nayo poloti ezo satu ngaziri wamu ngaze kutewa kati nenzimba boys quarter kati boys quarter bwezangu ekamba ekitegeza nsobola zimba enju nali manyika kati omukazi tasobola kola ki kuzimba kati au wenatani kwa kuloza nakino kula nentu nune nyingira mu nyumba ya tata ya mzee wangu ngate nsanyusa nyingira mu bisenge ngate wansanyusa nyumba sasa kakuloza nyumba yange so nozimbira tata ne kati mkasera ako bwenalanga bisoboka ate kati ne bampita wano wetuli wano nga waliwo omuntu atondawo ng'ennyumba ye eriko ki bataddeko emiti waggulu ataddeko buliti agenda kusereka buliti ng'agenda kusereka ndoza yali alina ekizibu ne bangamba bano wano batondawo kati nenzija ne tulambulawo nensasulawo n'ogula ettaka n'ennyumba ennyumba wagimenya wayongereza ku bwongereza nagikyusa teyali bwekyo okay kati bwenje bwe natandika nenga experience najijawo mu kyalo ne mmanya nti bisoboka nali sikimanyi nti omuntu omukazi asobola okukola ki nga mmanyi ebyo bintu by'abasajja okay nja tutunuulire taata w'abaana ennyumba eno agimanyi simanyi tajjangako wano lwaki ate nga anonaki obuziza nga anonaki kyokka bambi tajjangawo simanyi kale ndoza si mu bubi wakola edduwa okuyingira ennyumba eno twakola ye twaliako ku mmera ye teyajja kubeera mu mukolo ogwo tebyali byabantu bangi byali byaffeffe naye noza jasite enseko munnange nkyebaliza katonda nine mumazi ga nseko olumu Hajat mu maka muno ofuna emikwano emisajja ne gijjako okulaga wano kibi no si kibi so bwe gituuka gigamba gitya bagamba webale kuzimba bwebitoka ofunayo abantu emikwano emisajja gikusuubiza okuwasa gikuzimbira n'amayumba bw'obagamba nti olina ennyumba baddamu ki ate eyo yange si ya musajja kati nze ne wemba nsazeewo nti nfuna omusajja era nba sinamuteeka mu nyumba ye eyo nyumba yange yabaana bange ki ekikupushinga okuba nti oli mukyala mukozi nnyonnyonnyo ki ekikupushinga kubanga omuntu alina okukola njagala sente mbanyina byenjagala ate obifuna mbanyina okumala obikolere ng'omukyala ayagala sente wali ofunyeko esente nga togikoleredde njagala nnyo sente zange okay njala tutunuulire wali oli azamanyizaako abantu n'otabayimbira mukolo bwe mba siyimbye nzibaddiza ozibaddiza okitegeeka nali nnemereddwako okuyimba ku mikolo naye bwe mba siyimbye nzizaayo okay njala tutunuulire wakolera taatawo omugenzi omukolo ne bakyala be bombi idea eno wagijjawa n'obagatta nabalaba mu ntebe emu ne ngamba kino sikiraba anti kati ffe taata yatukuliza wamu feno twakulira mu nyumba emu oyinza okikkiriza mu nyumba emu nga mulimu bakyala babiri bamama baawula ebisenge ate nga byetunuulidde biki ng'asala n'ava eno n'ayingira eno ng'onaamulaba iye olwo ng'alowooza ki simanyi nange saawa eno olwenkirowoozaako ffe twali tetumanyi kyekitegeeza naye kintu kinene nnyo kinene nnyo kati saawa eno nkijjukira nendalira ddala bambi maama bange nga yatuminkiriza maama ye yali mukyala muko naye kati maama muto twakula naye ng'ate atwagala nga ffe twakula tetulina kale twakula tuli basanyufu ate taata ye yabeerawo waka teyali nga bano abasajja nti bagenze safaari era taata yazaala mu bamama baka ebiyungu yagaba ebiyungu nga byannaku mmeka mmeka nga bw'ava eno leero enkeera aliwo oli abanga bbiri sizijjukira
nenga byali mwennako byali banga mwennako nga buli mama nyene ntiono mama mto yafumba mama mkuru yakolesha kati chovola banti twakulira wamo mama mto nali twali yali nali mumanyi kati nali sobola mmoja mukolo mukolo gwali gwabwe nyumba yali tata ya tata wango mukolo gwali gwa tata wange atenga bali bachalabe uchitegeye tuli mumbera ya .com sawe no tuli na social media ekigambo social media uchitegeye uchitegeye uta sector buza bintu bya kunyonyola nnyo chenyezo kugamba content chitegeye uchitegeye okay social media tuina emikutu jino wa manga tuina Facebook tuina Instagram tuina Twitter tuina email omuli yahu ne gine ebigwa mukowe eryo tulina WeChat tuina Snapchat emikutu jino je menyo liku mikutu china mikutu ndiko Facebook good YouTube good Instagram good ndoza jejo ne jejo WhatsApp. Okay ne WhatsApp very good mbadde ngwera bibi ne bilala ngenda bigenda ani yakuteeka ku Facebook era wa musasula sente meka samusasula abantu bembeera na bebali nteeka olunaku lola soka ku Facebook wa uli lota ala maswali chali chitia nasiba ku simu olunaku lona obulibudde bwe nafunanga nga bodda ku simu ye nga bwa ku simu okay buli dakika je nafunanga neda no budda bomu bwenyina ebyokoleramu nga mbubera ku simu Facebook olunaku lola sokera dala Eh. Wawulira otya ngoli ku Facebook. Nawulira bulungi atawo nalinchi manyitte Okay. Njatunule Instagram wenu. Instagram wenu yani yakuteekayo. Mutabani wanga ante yanteeka. Ndawuni yakuteekayo. Instagram ne Facebook ne WhatsApp. Cheki singo kwangwira. WhatsApp ne Facebook. Bibi singo kwangwira. Instagram ina buzibuchi. Simani ndoza sijifa kwa bufi. Sijifa kwa njia sijiwa bute ndoza jenta niko jiwa. Okay. Yes, yomununja atula batuli ne Stabua na Toro. Ebibuzo bino bino bituli mumubuza. Olunaku lwa leero bye bibuzo bye mbadde mungamba okumubuza. Tumubulize kino, mutubulize kino, mubuze kino, mubuze kiri. Oyimbira mu kibiina kye? Wasemba yo kuyimbira mu kibiina kye? Nasemba yo kuimbira mu Queen Production. Okay. Kuri meno waliyo ku contract. Waliyo ku contract waliyo ku wa Seruganda. Naliyo ku wa Seruganda. Ovayo dia. Navayo just navayo ba. Nali nyine byo kola binji. Nga siji sina budde wa group no wa. Katoina group muimbira. Omwana aliye yalaba TV olunaku olwaleero oba omuntu oyinza munyonyola birungi kye biri mu gurupu mukuyimbira mu gurupu ebirungi bitono ebiri mu gurupu bitono nnyo ebirungi n'ebibi kiriwa kisinga obunene ebibi ebibi bingi bibi kye biri mu kuyimbira mu gurupu oluusi gurupu ebiyinza okusiranya olumu yes eyinza bubaasi bantu balungi ndoza kisinga kwa omuntu no standing nga weka kye kisinga obulungi group webe kwetaga nekola ki bekuyita nekuyita nokuwa bukubi kichuba tuwa no vibe yampo okumanya okwange ekyo tewali yakingamba naye experience kwe najija na soka nengenda kwa mu group nga ntandika okuyimba nagenda kwa musimani the homies new homies homies empya eyama muli katumba eyama muli katumba njijukira salwa ayo mainze silwa wantu wenda anga sija kubera buweveyo no dawa benaveyo nagenda kwa nengenda kwa iwa katolu wangu Diamonds Production. Okay. Eyo banali ruddeyo lakuba bango bayo mango. Ani yagoba. Yali yeteza katolu bwana. Omubaka yakugoba. Che kya kugobya. Simanyi. Yakera bukozi nyaga ndi kugobya. Yabangamba gwetodda. Nendo uza nali siri sifana na mutindo gwabo. Nali nyine nyimba zange na inga sisani la yunga bumanya omugavu de mukyalo. Okay. Wat nali samba la bulunga bumanyi kale. Bagi nukula anga sikolashi. Sijaba akolera. Ok. Buweveyo na damu chibinashi? Buweveyo, nenga kuna kulebango ba, nagamba siri damu gena mguru.
okujja konga bampisa ngaba kuize nga masinale yes banze chenalinyi na nali nze manye chintu nga si chisobola mbanne ulira mutima mulio uli anti chino chenye nze labye sobola nze sibigeza ako nze nali manyi sobola okuyimba atenga manyi obunafu bwange kitegeere era nagamba bano bango bera kubanda bikabulungi I mean sila bikabulungi wachimanya nachimanya nenga te nokuyimba nga simanyi kuyimba live naye atenga manyi nti simanyi kuyimba naye ate bwemba nkoze practice era nkola mba nsobola kati nengamba bano bango byerwekyo ngamba kalinde nkole ki kamala gamba nowumuza yes nengamba kani sikyaddamu kugenda mu group mbu nsaba kuyimba Ntandika okuyimba ebintu byange ensasula y'ebibiina bino eyimiridde etya ntono ate kati abatandika bambi naye ate era obasaasira balina osasula ab'ebyuma alina okuba posta baana bulango bingi kati ayasasula abayimbi nga kumi kati abalina bino betuwulira nti muweebwa omutwalo gumu oba ebiri bituufu abaana baziwawa n'obutaziwawerako dda waliwo n'obutazifunira dda waliwo n'obutazifunirako dda ate ng'olina okulya olina okwebaka n'ebigwa tebiraze ng'okulwala yes nga tuvuddeyo eyo njagala tutunuulire mu Uganda eggwanga Uganda lino oba olitunuulidde bayimbi ki abasajja abasinga okuyimbira obulungi anti kati olaba ebintu by'okuyimba buli omu ayimba okuyimba mu baana abavubuka abakuba muziki w'okubuukabuuka oyo atali wammwe omuno omusenenkerevu baani abakuyimbira obulungi bakuba olumu oyo muziki nze simutegeera muziki tamutegeera yes binyumira olumu naye nga siri ebintu byentegeera ennyo nekibeerako ne ate oba olumu sibamanyi nakuba manyi abantu okakasa Nate nga anti ze abaana b'embeera nabo bavubuka ng'oli aboogera gundi yayimbye kino muno naye nga nze sinnabakiwulira nkiwulira bamaze okyogerako ozi otumenyera ku mannya g'abayimbi abavubuka kati waliwo simanya John Black omumanyi akuyimbira bulungi naye nalwawo omutegeera kati nali studio ewa John mpuli aboogera John Black ngolo gwe kye kyakugira mu ngolooza kintu kyekyo kiki no nze nga sibimanyi nga sinabitegeera wa wano wetukoledde interview olunaku olwaleero John Black omutegedde weeks nga mmeka emabeka nga omwezi mwezi gumu emabeka okay muyimbi ki omulala bangi nnyo be Tikfamaika Sisimanya Fefebis. Newe, ate tisisawula kula ganti ono yu fiki fama yuka. Boba sanga mkubo tuba tegera. Naya manyo gamanyo. Gamanyo. Nenye mba rumu sizawula, anti zifana gana zisimu. Njaka na tutu nolile. La roha chose. Fresh kid ya umanyo. Ate kati oyu umanyo. Umanyo. Mwenyeba za fresh kid, oyu imba rumanyo wa deno rumu. Luimba che, tuwe yorumu. Che. Simani zimba ni nganji. Okay. Oyogera ki ku fresh kid? Fresh kid. Aina favor. Katonda bwatyo bwakola ebintu. Yeah. Kati nti katonda bwatyo bwakola ebintu. Kuba nange ebyange bwe mitunuulire nnyo era bikola ki? Birinamu okwewu. Njagala tutunuulire. Fresh kid ono bwakusaba kolabo gimuwa. Kati nyimbe naye bikyo. Tosobola gimu lwaki kati tuyimbe ki anti gwe oyimba ebibyo naye nayimba ebi David n'abigatte masajja tolabanga muyimbe naye tokiraba ayina balina okuyimba sigwe omulungi atulaba tuline Stabwa Natoro oli ku Olokoso Extra No Stress YouTube channel yaffe nkugamba nti atanaba kusubscribinga osubwa ebintu bingi nnyonyonyo kindly subscribe you are part of the show every time whenever wherever buli mulimu gubaamu ebirungi n'ebibi omulimu gw'okuyimba guno tulaba birungi byereere ozaddemu abaana ozimbye weevuga osomesezza abaana oli mulamu olya onywa buzibu ki bw'osanze mu kuyimba
Bunji, bunji nokutani kila dalo kukirizisa abantu bakirize nti. Nti joli, joli muyi. Echo chimanyi nawe ibulo oli MC. Ulaba abana we batoba. Notuka kushowa sasudde. MC nakola ki. Nakulemesa. Oli musanga nabantu abanemesanga nengamba banna. Bacha alibala mwa bakulemesa ngo koyemba. Ye abamu we bali. Muogera bulimi kibo bo basanze muogera ki. Ah bimwabire kana ye kati noga. Olumunga osobola nawo muso ukawu nga nagami nti kati nze nsoka. Taddamu. Ebyo byonna twabiyitamu. Naye kati saawe nate buzibu bwe tulina bano. Abantu abamalaga tutimba timbe. Kyogereko ensonga eyo. Naawe batera okutimba timbe eyo gy'otamanyi. Oba nze gwe basinga n'okutimba simanyi. Mu Afrika, mu Uganda oba mu nsi yonna. Uganda. Mu Uganda. Ekintu kino kivunuka otya? Simanyi wenge nakivunuka naye ndoza. Tujja kyogerako namwe ba mutuyambe mukyogerekeeyo kibano ba promoter bamanye nti okuyimba kwaffe tukuwa ekitiibwa kituufu era mulimu era mulimu n'abantu be tuyimbira ba babawa ekitiibwa n'otimba omuyimbi ng'omanyi tagenda kubaayo noonyaga abantu okitegeera n'olumu munaye n'obuzibu obumu obulala kati nga wabayimba ku mikolo olumu omuntu nakugula nagamba jangu oyimbe saa munaana kati buli kimu nekikeerewa ng'ate era ayagala obeerewo mpaka saa nga tovaawo kitegeera so ate ng'olumu naawe oba babaze nti kati wano ngende bangambe nyimbewo saa munaana ngende n'awaddako n'awaddako nsobola okukunganya ekyokulya kuba tugenda vaawo siffe twatandikawo okuyimba kati bwe tunaavaako nga tetulina kye tukoze olunaku lulamba olubeezi ow'omuntu kyokka nga olina kuyimba udakiika ngaako ngaana n'okudde nga yabukuwadde nga gambye jangu oyimbe wano saawa munaana oba mwenda kyokka ate bw'okeerewa luba lutalo weebale nnyo bw'okeerewa luba lutalo bw'ogenda n'oyimbira omuntu nga talina kusasula bw'omala okuyimba nalwo lule lubeera olutalo so ebyo byonna mwe ebiri naye era tubiyitamu n'ekirala buzibu era okukkirizisa omuntu eyakulanga ova mu kyalo aliwegwe kati aliwo abatagala kukkiriza paka nakati waliwo abakyanyu abakyapima ku minzaani ne bapima apima era mwe bali n'olabanga naye ali eyo kimukkira eyo fetwabatandikawo kitegeera Anyway, kanjogere ku point y'abatutandikawo mwebale kututandikawo mwebale nnyo tweyanziza nnyo naye mutujungulula nnyo mu bantu ne tugenda okukyama okunywa amazzi gundi yakutandika no teweerabira gundi yakutandika teweerabira tuba tujjukira era tubawe ekitiibwa mwebale nnyo naye temutujungulula nnyo mu bantu n'ogenda okwana omuwala nga naye akimanyi yakutandika n'ogenda ku buko gye bazaala omwanawo bamanye yakutandika buli wamu ne mu wuteeri bamanyi ate munnange yakutandika ebyaddala ye taba muzibu kati nze olaba Major General Kayanja tasobola nakumpita wantu nti nyimbire bwereere tasobola tasobola ayagala nkole naye ate waliwo oli eyakugamba jangu oyimbe wanatenga ogenze nakuyimbira bwereere nga yakuyamba n'akuwa chansi n'oyimbira abantu njagalako na ku mukulu Katende Isaac Daniel abasinga mumanyi nga Kasuku ono yeyanzijja mu ssomero twali tusoma naye nanzijja ku ssomero n'antwala okuwandiika amawulire nankozesa interview n'enjiyita okuwandiika amawulire mu lupapula olumu lwesitajja kwatuukiriza mannya saga kwatuukiriza nnyo mpapula z'amawulire gye natandikira so Kasuku nkwebaza nnyo nnyo ate munaye Kasuku takyogera nze nkyogera n'okyogera nti Kasuku gw'owantwala okuwandiika mu lupapula lw'amawulire olumu mu ggwanga Uganda nkwebaliza omusala gwange ogwasooka nali nkuwaayo akasente n'ozigaana kyannuma naye wakigaana mu mutima mulungi naye nkwebaza nga tuvuddeyo njagala tutunuulire besides music ng'oggyeko music biki ebirala ebikumalira obudde ebimalira obudde bingi kuba nze nnyina n'ennimiro zange mu kyalo era okyalima ate nyinza obutalima that is good naye ebitooke emmwanyi nyinayo ne kalitunsi abantu batandika bizinesi ez'enjawulo batabani baabwe ne bawala baabwe kati gwe ng'omuyimbi mulimu omwana ayagala okuyimba mu baana bo waliwo gwenda babyagala gera abulikodinga mu audio n'abumpeereza ataayina eddoboozi eddungi onaamusapootinga
kansansoke mutunulire ndabe manye ebyokunyiba kirungi omuntu nabanga asobola okwerwanako yekka omulala natandikira okola mulimu omwana wo gwoli mu kusupportinga mu business endala nga sibya kuyimba business kyeramu kati nze nyina Stana Imaging Center. Stana Imaging Center. Stana kino standing for Stabua Natoro. So salako nojita Stana. Yeah, ngeri Stana Fashions. Stana Fashions kati company yangeri Stana and Family. Wajirija salinga. Ba good director. Abana bo bali munga bani. Ngaba kozo bana bo ba director. Tugendera mu fenabya. Tata wabana inamu emigabo meka. Ibula. Tata wabana ali. Mumpere y'emigabo ebiri ku kikumi nawe beera siriyasi. Anti emigabo tewali kisinga muntu kuteerawo ngundi y'abaana. So gw'oli muyambidde abaana gy'emigabo gye? Tewali kisinga ekyo naawe Ibula. Kwe tola abakazi abasuula abaana. So Stana Imaging Center dwaliro. Watandise dwaliro. Ffe tukebera bukebezi. Tetujjanjaba. So tuina scan tuli mukunonya za x-ray miezi ngesatu ja kuba we otekewo na x-ray byonna nga bwomaji kyokyo kyekyo kyenjaga okay naye ngoredde yo imaging center weri eri mukola ani ajidukanya first born yasoma ebintu bino bakamyufu atenga lwaki tabiso anti abantu omuntu olubeera ne sene natandika wedduka nga kwata omwana amunyigamu omwana yabisoma bino byobusawo That is good. Abadde akola kibuli. Abadde akola kibuli. Okay. Kati twatandise ebyo. Okay. Era abakyala b'embuto abaagala okupakirira mu lubuto bikibikibiki. Eri kitebi. Okay. Kitebi yawe ku Stana. Okay. Bagiyita Stana Imaging Center. Yeriwo ku transform. Abaana bo bano omuze gw'okwagala okukola ennyo nabo abakozi bagujja ku taata waabwe ku gwe. Kunze. Tata wabu iba mjie kochi. Tata wabu mwagaza wa shumi. Na hii mkozi. That is very good. Ofuno wabude nogenda koku imaging center enu nawe. Nina ne Stana Fashions. Okay. Eri kuhusapi. Tuchano nye chifochi singa kubu runji tu. Tutekemu evi ntu evi runji. Mbago omani. Tutekelehu darevi ntu evi nje nini. Omwana wone yasoma obusawo. Inspiration yasoma obusawo yajijjawa. Mu family ya mweyo muri eri yasoma obusawo. Ya cherolis. Okay. Yamala senior 6 na agenda na kola course ya radiograph ya Mulago. Okay. Kitegeera kati bwe yamaze osoma ya Mulago. Ne bamuwa kibuli alaga kola kibuli. Ne tutandika ebya. Kati ye mwe yekozesa yavudde mu kozesebo. That is very good. Business eyo buzibu ki obugirimu? Tewali nnyo buzibu mpozi kuba kuba ebyo ebintu bya bbeeyi. Bya bbeeyi nnyo. Okay. Tewali buzibu kuba omuntu kyakola aba akimanyi. Okay. Alright, yes, omulungi atulaba. That is Ajati Stabua Natoro for you. Ebintu bino bibiri erinnya lyo n'ekifaananyi kyo kyekisinga obunene. Ndeza byenkana. Olabira ku kintu byenkana. Damu mbuzi. Erinnya lyo. Erinnya Stabua nga bona uli anti erinnya Stabua. N'omuntu okuvaayo nti ono ye Stabua kiriwo ekisinga obunene. Byenkana. Kubanga nze ne bwe ngenda ne bwe ngenda luku. Ne bwe nagenda e London. Navaayo nga buli muntu andaba nti oyo Stabua. Atenga n'ennyimba z'ennyimbera bakolaki. Abasirikale bano abamajja abakukakanako ne bakukuba emigoba ante baali tebasaba kumanya nti ono Stabua era bantegeera kyovala tebankuba nnyo naye nga bakubamu ati kati nze ekyankubisa nakuba enduulu obyonoona nze nalwawo okuva mu mmotoka jjukira ntuula mabega basookera ku driver ne bamukuba kati bwe bamukuba ennyo ashafu naye n'akuba enduulu naye ne bamuteekako nange ne nva nze lwawo okuvaayo eyo okugyayo feesi yange ng'omukungu bw'abeera kati naye nalaba atta abantu ne ndiikaana nnyo ne baŋŋamba sirika naye nga nsobola okusirika oba tosobola ne bankuba naye era nga singa baali tebammanyi baali tukoze ebintu bingi
Baku kuba teke mpi bikonde migo. Mpi nembo ne kentonoto nao. No, no mtu kusikambla wati. Nenga ate wali wali haba gamba. Nga haba gana uchitegera. Nga banga amba sirika. Nenga andaba bakuba nyori. Nga balinga omanyo mtu omu kubango omobi. Bamu fumitevi galari ya mundu. Bamu zamba ngaringa bi. Naleka na naba ntu nebatani kukugula wa mayumba bavei. Au nebatu gamba mugende. Baba jako sente mmeka ono mugati. Tebatu jako sente. Chechi bakubia. Ndose chatu kubisa. Tetuaba wanyo chitibwa. Baba sabori ndaga muntu na atachiba. Tugamba tubawe ndaga muntu zafe bebuddo kwe kirowe bazitwa. Kati ne bagamba wewe nani? Wewe nani olaba ategeza ki? Mwe itani mko. Mwe itabani. Okay. Ne bamusikambula yo driver kuba sikambula. Ne batandikira poko. Omusirikale ono yakukuba. Yamanya nti akuba stabua. Alalika yamanya. Oluva nyumo ba muntandi kwanga akukuba. Muntandi kwa kuba. Kupate ya manya, sima. Te wafuna mundo woze gama, ntikamba waka pira bantege. Awangi nga kaji. Nga beba zaji. Ani kari kakanyizo kukubwa. Nga sada anaba mmanyi. Ya nakamba sajia mwe, chitegeza abantu betu la mba, TV mba kubira wewe. Baba teba inache bakuze. Nkamba naleka ananyo na wengabu mmanyi. Kasa nebala banga amba suseko. Luangamba sirika nengana. Ulongoleka oleka no yogira bigambo ki? Nganyomba mutu kibira chikate mwana mwe chilegeza mu malaga taba mtu mwesa abantu. Ebisele bi. Meja amukubira kakasimu. Sa mukubira. Ya banene mu government bagasa chista. Sibuli chemumbo oja kubira abantu nga. Obo oja tuka ku chintu ekyetagisa omukubira nga wamukubira akubira. Wamukubira dako ya time gwe batatadde ku simu mobile mana atatuuse. Agandi ya. Ekyo trying to solve chemali. Tebaina chebate batu kubane tulumiziwa naye tebatutta tebatu menya menya nje tetuina na budde zisina budde ojagena ku police bakweta ziyuri yili yali twali tuveriwa ka katosi kati ngendenga katosi okulipotinga bali bagenda kumva sente ate batugamba mbu fayiro bachaba bachavizino onyeleza ako baba tegeza ashi olaba muntu afa ne bagamba fayiro bachajino naye ategwa ku yeye baya kubulira ddala. All right, yeah, tutuse ku nkomerero ya yembozi yafe no mchalo ne sabu anatoro nja kwebaza team Wolokoso Extra. Walu wabakuru, abetuba denabo, mkuru Cheza Clement, big of myself, Jamil, big of myself, Idris Kwago, big of myself, mkuru Daniel Mugo, ya laja upon yourself, Tony Senabla, big of myself. Bana Uganda, wena batulabira emitala wa mayanja, mbeba za nyonyonyonyo. Thank you so much, omuka mabampe, omukisa. Jone mili mjemu kola, saba Allah, bateremu obwangu, bateremu baraka, era mulie kuntuyo za mwe. Nga Kurani bwe gamba chomuna asasulo anga ngentuyo zete zinnakala aja tineyanza nyo buddebo nange neyanza omukama kuwo mukisa mu byokola byonna bo bale kubera mchala mukozi bo bale kuyimba nyimba zibulija gwanga Uganda wakoma mu P7 ukirizibwa okwesimba oku bife bisokerwako politics yono wali esimbye oku kifoje inze kale banesagala bya bufuzi ndwacha oino kubanga omanyo okulinda wanji atenze sagala kulinda sagana kunkalu oino kubanga kwegamba nga wegendereza oboba mu moto ko ino kubira buli omujjango okitegeeza oi sagala bintu byakwe wombeko. Thank you so much, that is Tabua for you. Tovao.